Omukolo guno ogw'okugulawo omuzikiti gw'Amatanga Empugwe mu Masaka gukuliddwa Supreme Mufti Sheikh Zubairi Kayongo ng'ayambiddwako Sheikh Obedi Kamulegeya ne bamasheikh abalala abasimye Haji Ibrahim Kibirige Muwanga amanyiddwa nga BMK olw'okuzimbira Allah ennyumba. Bismillahi, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Haji Kibirige Muwanga ategeeza nti omuzikiti guno yasooka n'aguzimba nga wa myaka 25 nga bwe kyamulamirwa kitaawe omugenzi Ali Kibirige nga guno gwe yagaziyizza okutuukana n'omulembe. Era njebaza Katonda mu byenkola buli kiseera. Myaka 25 nga n'ebya BMK temanyiddwa nti biribeerawo. Omubaka wa Bukoto East Florence Namayanja Mukasa bw'amaze okubasaba bawagire mu kutereeza ebyenjigiriza n'awa munne owa Kalungu West Joseph Ssewungu akazindalo abuuze ku basiraamu. Wabula Ssewungu asoose kweyogerako ng'eddiini y'Obusiraamu bw'agirinako akalandira, kyokka oluvannyuma n'abateera akaka nti enkwe zaabwe ze zabalobera okulonda musiraamu munnaabwe Janat Nasswa ku kifo ky'omubaka wa Paalamenti mwaka gwa 2011. Abasiraamu mu kusaala balungi, mu kwogera balungi, naye bankwe. Ekyo kiri Kalungu oba bali wano. Ffe bwe twavuganya, nze natambuza mukyala musiraamu mu kampeyini ayingire Paalamenti. Awasinga otubba obululu kabukunge kitebe kyaki. Ssewungu wadde ayogedde ebirungi bingi omuli n'okusuubiza emitwalo 50 ku ssente z'okugulira Imam emmotoka, kyokka ekyenko abamu ku basiraamu tebakisanyukidde ne batandika okwekuba obwama. Wano Sheikh Walukagga wakwatidde akazindaalo n'ayambalira Ssewungu abannyonnyola ekimulese mu b'enkwe era abeetondere mangu. Omuntu bw'akuyitanga mu nnyumba ye sirika ab'enkono yeki bwenkwe mukozesa abantu ne mubatasasula. Salaamu aleikum. Embeera eyagadde okusajjuka kyokka Sheikh Nuhu Muzaata Batte n'akizza mu nteeko oluvannyuma lw'akafubo ne Ssewungu olwo mu kutuba wasabidde abasiraamu bakkakane. Ye Supreme Mufti Kayongo naye asabye ababaka ba Paalamenti obutatabiikiza byabufuzi na bukulembeze nti kubanga ebiwayi byonna tebiyinza kubeera na RDC n'olwekyo beewale okuteekawo embeera esosola mu bantu. Mbatumye mukitegeerere ddala ate mbeere beegendereza nti tetujja kuba basanyufu ebbanga lye munaamala nga munyigiriza ate abantu bemwetaagamu obuyambi. Ye Sheikh Nuhu Muzaata Batte asabye abakulira emizikiti obutaddamu kwazika misaalo mu bamikolo wadde okuteekera buluda mizikiti n'agamba nti ezo nnyumba za Allah esaanye okuweebwa ekitiibwa. Buluda muzijje mu muzikiti muteeke wano tenti olujja lugazi, temuteeka buluda mu mizikiti. Nga kyetugaana kiti kubeera nga mumaliza buluda kulya mmere ne muleka omwo piraawo abantu ne tujja okusaala nga tutuula mu piraawo la. Ssenabuli abaagala ayina yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV 1.